Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine nga chali wali e Boston okubanga aina live concert jagenda okubanga akola olunaku olwalero ate maziga merere munkambi eyekibina echa National Unity Platform wali mugwanga eria Uganda ate mwatu oluvanyuma lokubanti omu kuba bodyguard be oba omu kuba security aba wali kuchibina chino oba headquarters kamwokya Owa Nup omukulu amanyiddwa nga Kabanda ate mwatu drone zamusazeeko bubinyo ne zimutwala encha ya leero oli ku mukutu ogwa Progen Media nagamba fetwe wayo kubanga tukuwa updates zona zigenda maso mu gwanga eria Uganda video osoka ngano jilikinga ate mwatu ne tuba nti tweyongera yo nsonga ziba za mawulire na ye tweyongera okwebaza omchala Spice Diana yasobodde okubanga afuna ku musimbi we yawadde ekibiina kya NUP okubako engeri jebayamba mu banna Uganda abali stranded wali mu mawanga aga UAE ate kwotadde ate mwatu n'omukulu Bobi Wine n'ekibiina kyonna ekya NUP ate byonga obitadde ku bali kya dachi ye omukulu amanyiddwa nga Kabanda nga yono omukuba security ab'ekibiina kya NUP n'omukuba bodyguard ba Bobi Wine ngali ku kitebe ekya NUP wali e Kamwokya ate mwatu kya dachi encha ya leero drone zimusazeeko nabangate yawambiddwa mu bukambwe obwe kitalo encha ya leero era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono abadde ku geti ngagezaako okubanga akuma nga bulijjo wakola emirimu gye naye ate mwatu patrol zimusazeeko bubinyo ne zimuyola ngali ku geti akola emirimu gye egy'okuuma okukakananga omukulu atwaliddwa era nga essaawa zino teri amanyiwa gyali era teri amanyi kikyamutuseeko naye nga tulinda bulinzi tulabe update egenda okuva side eyo ewa aba police bagenda kuba batuwa report ku nsonge eyo batunyonyole lwaki basiba bawamba abantu ba NUP muli rucha embeera ngeno abantu babasuza kutebuche abantu bali kubunkenke naddala bali ku side ya opposition ku Progen Media fetuba tukuwa updates ezigenda maso mugwanga eria Uganda likinga commentinga era mwatu o subscribinge.